Alex Waiswa Mufumbiro lwaleero ate alidde obuwuka mu mbeera eno. Kale kasooke tufune ebigambo bye ate tutambule bwe tuti ndowooza. People power, our power, NUP, everywhere. Gulawa maso tunule kubanga ozibiriza ensi egenda songa yagwanga mujje. Aha. People power, our power, NUP, Sebo chairman mutu wa watu Iranga gwe ssentebe Wakunga Uganda head of mobilization, chairman Nyanzi Frederick Sentam akumyuka Ajat Farida n'abatanzi omukulembeze wa NEC Dr. Joel, chairperson wa district muganda wange muto wange Sejemba wensinga okwenyumiriza mu bakulembeze ba districts mu Uganda yonna. Chairman oyo mumwongere engalo ez'amaanyi. Nali simumanyi era tetunyumizza nnyo mboozi mu bintu bingi, naye ye muntu gwensinga okugoberera kubanga enkiiko zonna zengenzeemu chairman tebamuwa bwe first grade naye bamuwa excellent performance mu district. So Sejemba njagala kwebaza mu lwatu tera okukikugamba nti weebale kutuweesa kitiibwa awamu ne ttiimu yo. Ndaba ne Hajat Aisha naye deputy chairperson ne mukubira engalo ez'amaanyi ne bakansala mwenna. Bakansala mbalabyeko, bakansala bakyala bane mwebale tukola bulungi mu district y'Empigi. Tetunnawulira nnyo bizibu biri mu district ndala mu kulya enguzi mu bintu ebyenjawulo, ate ng'obukulembeze bw'Empigi bwe bukulembeze obuto obusinga mu Uganda. Naye kiraze nti emyaka si kyekikulu kubanga ate betwesiga nga baliko mu myaka egya waggulu bo batendewalirwa nga kati mumanyi gye bali. So twagala okwebaza chairman. Njagala okurecognizinga abaka ba parliament, mama wange Teddy Namboze, sanyusa nnyo okulaba omubaka w'abakyala wano. Njagala okwaliriza wadde kifo yanyaniriza muganda wange mukulu wange Dr. Hildeman Kiyaga. Sebo webale kubeera ye mawokota era n'okola obuvunaanyizibwa obwo bwe tumanyi era nti osobola okukola. Eriyo gw'otuma n'oba ng'olina okuddamu omukebereko, naye ebaayo gw'otuma ng'ate okumukuberako eba nsobi nga olina mukeberako nga bagambye nti alemeddwa. Kiyaga ye muntu gwe tulina okutuma nga tuli sure kubanga ideological orientation eya National Unity Platform agimanyi bulungi nnyo. Abakulembeze muganda wange Semugoma, Mayor Sempebwa, Honorable Betty Gomba, tulina ne Honorable Werakai naye yazze, ne Sara Temulanda naawe tusamusa okulaba. Twakulinda obwedda nga tulaba gy'osambira abantu balina omugulu gumu gwa kkono, ne tugamba nti ate alina ogwa ddyo n'ogwa kkono, ekimuteeka mu okugulu okumu kyekyaki. Naye weebale okulaba nti ttiimu eri gye wali osambira olw'abantu b'e Mawokota byali byapa. Muganda wange Kalyanga okulamusiza ne mwami Munyenya, bamuŋŋamba mwami Munyenya
ne bannampigi mwena chairperson w'olukiiko lwa Kkunga abakulembeze bendeseeyo ne benerabidde mujja kunsonyiwa naye munzikirize mwena mbagambe nti people power, our power, NUP olwaleero bana abasoga babatumira abasoga muliyo eno wala eneri abasoga eno muliyo muwanike mbone kyabazinga mukobere mutadaga sebo kiyago tegedde nti nene abasoga gye bali Honorable Nambozo kitegedde nti abasoga eno gye bali so mwebale nnyo mwebalire ddala kubeerayo ekibiina mwena kyayimwe kubanga pulezidenti nani Ningobi so baba Ningobi mwana wa Mumbeda mwena mweyagale ngeziraba kubye ku mukono ekibiina kyayimwe abasoga nene nzagema muzindale Kampala eyo mukatakana kweli mwebale ino mwebalire ddala basabo ne banyabo obudde mbulaba kyamukisa mubi leero nali ndi writinze off nga ngenda kuluwa mpigi nga manyi nti tujja kunyumya paka obujjekedenge tusobole okuba nti tutuuka ku nsonga zino gyonna gyetulina okuzituuka naye olw'ebiriwo ate obuvunaanyizibwa ffe tuli basirikale tukyuka na budde bwe bugamba nti ate ku ssaawa 7 olina kukola bwoti okola ki adjust immediately naye nalabye nga obutatuukako wano kijja kuba kikyamu kuba nali nalagaanya bwe bufu buno naye nga nandibadde ntendewaliddwa olw'obuvunaanyizibwa ate obuliwo ku nsonga ezigenda mu maaso obulimba butambula nnyo ekibiina kya NUP kyekibiina ekisinga okusiigibwa enziro ekintu newe kiba nga kya lwatu newe kiba nga nayonka akola ki naye ekibiina kya NUP buli kintu mu byafaayo bya Uganda teriyo kibiina kiri critically analyzed nga NUP naye ate ekyo tekibatiisa kiva ku the meritocracy of your generational vision bearer His Excellency Robert Kyagulanyi Ssentamu nti bamanyi aba 100% correct kati kitegeeza buli ddakiika balina okunoonyayo akasobyo naye paka kati myaka 4-5 tukyabakulembedde tebalina we batusanga muvuunya okugjako ensonga ey'okugjako nakyemalira gye tukulembeza buli lunaku. Abantu b'empigi wano mpuliriza nnyo ebyogeddwa era nenfunamu okutya saagala mubeere oba tetwagala mubeere ng'obufu bwammwe mubutadde kalulu mumpulirize bulungi tetwagala obufu bwammwe bubeere ku ki kubanga akalulu twakawangula dda akalulu twakawangula ki nakati mulabe ekiri wano tutandise n'okunoonya oba tuleete substitute oba tusigazeeyo omusambi abadde asamba kitegeeza formidability y'akalulu eyo yakola ki yagwa dda tujja kulaba bulabi basambi bagenda mu line up naye akalulu twakola ki kati mu kuteekateeka ekyakalulu okuba nti twakawangula tukoze tutya nga bannampigi bannamawokota ng'akalulu maze okalonda obutundutundu 99 ne bwe mugambye okulaba nti kalangirirwa paka e Kampala awo ewali ekinyusi awo ewali ekiki the ability of you people the leaders to create capacity of the people you lead to overwhelm the power of the gun after you have won the election awo wakulu obusobozi obutafaali obusobozi bwaffe nga buli omu sekinoomu okulwanirira obuwanguzi bwaffe ng'abawagizi ba National Unity Platform kubanga kirizagaana lipoota ezikoleddwa byonna ebitambula byonna byeraga lwatu nti akalulu kano akaddako nga bwe kaali akasooka His Excellency Robert Kyagulanyi Ssentamu yakawangula dda kyova olaba there is panic in security. Kakati mmwe abali wano nga muli bangi bwe muti emboozi ebeere tuzimbye tutya obusobozi okwoverwhelminga ejjoogo okwoverwhelminga emmundu okwoverwhelminga obulyake mu kiseera ky'akalulu bwe tunaatandika okudiscussinga building capacity now we are going to resolve and find it easy to unseat Dictator Museveni. Njagala kyembagamba mmwe nga bampigi abali mu kumpuliriza obuufu tubuteeke mu kuzimba obusobozi nti temugenda kulinda Waiswa
Waisu wajja abagambe nti kati olwaleero gukole ki gwake simba obusobozi obwo because amazima gali nti tugenda teekamu Alex Waiswa Mufumbiro omuwulidde bulungi nnyo ensonga eziriwo okulaba nga tujjawo General Kaguta Museveni nakyemalira tulina okuba n'obusobozi tulina okubaako nekyetukola nga ffe bannansi ate nga twalagina kitukolera okujjako ffe abalina okukyekolera ku lw'eggwanga lyaffe ku lwa Uganda yaffe tusobola okugiyagala tusobola okuba nga tuli basanyufu bano abateekawo embeera y'okwagala okutemula President Kyagulanyi Ssentamu Robert Kyagulanyi bagezaako tuteekamu katengo ngata tulina okusinziira ne tubalaga nti ate ffe tuli balalamu bino tebinnaggwa tulina okulaba nga bonna abakoze ebikolobero ebyo era abeesomye okukola ebikolobero nga one day one time bapayinga basasulira ebikolobero byabwe bibakoze ku bannansi bakoze ku buli muntu yenna okuwamba abantu baffe okubatta okubabuzaawo okubatulugunya buli kye bakoze one day bagenda kukisasulira